Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbago mbago kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate olw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu ggwe, Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nsaba ekisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunnaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Kaloolo amanyikiddwa nga Archangel Uriel mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikkowe ekya Galaxy mwetudde ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu era mu nnyindo. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti ggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga ye ggwe kkubo, ye ggwe mazima era nga ye ggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Ndi Kaloolo, mpeereza Katonda era nga nkola nnyo ne Sseŋŋendo Nattimba. Manyi kiki kye mulina okubeera nga muyitamu mu bulamu obwa buli lunaku. Abaagalwa, waliwo amayengo agali mu kukyusibwa era nga kino kibaleetera empulira ey'obukoowu, kibaleetera kamunguluze, kibaleetera empulira eyo, tubaleetera empulira eyo ey'omunda ng'eringanga etabalaga kiki kye mulina okubeera nga muyitamu oba kye mulina kubeera nga mukwata mu butuufu bwakyo. Abaagalwa, njagala mbategeeze nti eno y'entandika y'ebiro ebijja. Wandiwulira wandifuna ekirowoozo ekikugamba nti kiki ekigenda mu maaso, ki ekintwala waggulu era ki ekinzikiriza. Ebiseera ebimu wandiwulira mu mutima gwo ng'ogamba nti bajjajjange mbw'amayembe n'abalungamya bange bajjajjange baalagawa. Omwagalwa, tuli wano, ndi wano abaagalwa. Wandyetaaga okubeera nga weetereeza ggwe ng'omuntu, nga kiweetaaga. Oluusi ne weebuuza nti ebintu lwaki bigenda mu ngeri etali nnungi okusinga nga bwe kyali mu lubereberye. Abaagalwa, okukulaakulana mu mwoyo n'okuzuukuka ku mwoyo kye kintu kye muzze mulowooza nga ekintu eky'okulinnya amadaala. Kitegeera kye muzze muteebereza mu kikula kyammwe. Naye tuyagala tubategeeze nti kino kikyamu. Munsonyiwe okubeera nga mbagamba ekyo, abaagalwa mikwano gyange. Ekyo kye muzze mulowooza nga ekintu eky'okulinnya amadaala era nti kye kibatwala waggulu era ne kibasobozesa okusobola okubeera nga muyingira eggulu. Abaagalwa, kintu kya njawulo. Kitegeera ekintu ekyokubeera nga mudda awo ne mulowooza nti nno obulamu buliŋŋanga kulinnya lusozi, si bwe mubadde mulowooza. Abaagalwa, enzikiriza eyo ebatwala wa? Ebatwala wa? Abaagalwa, yandiba nga nzikiriza ya kkubo kadde eyo eribalowoozesa nti olina kulinnya ddaala okutuuka mu ggulu. Naye ate era nakyo tekirina mutawaana, kubanga bangi ku mmwe mulowooza bwe mutyo, bangi ku mmwe mukyalowooza mu ngeri y'emu, era nga sibasalira musango oba sibasonga munnwe, kubanga y'engeri gye mwajja mugambibwamu. Kitegeera? Ebiseera ebisinga mulowooza nti nno okugenda mu ggulu kintu kya kukontana, oba oluusi ne kibaleetera okubeera nga mukulaakulanya ekitambo kyammwe. Naye mu byaddala kiki ekibeerawo? Ebiseera ebisinga wandiwulira nga omuntu ali mu kiwuubaalo. Era nga weebuuza nti oli naani omulala mu lugendo lwo. Manya nti Katonda waali, bajjajjaabo weebali, muganda wammwe Yesu naye waali, n'emyoyo emirala gyonna egitudde mu kwagala weegiri. Buli kiseera giri wamu nammwe mu kisa, mu mutima ogujjudde mu kwagala, era nga bakugoberera yonna gy'olaga. Kino kitegeeza ki eri ggwe? Oyina okusaba, kubanga ly'ekkubo ettuufu lyokka ly'olina okubeera ng'oyitamu okukulaakulanya ensi yo ey'omwoyo. Naye kati njagala kubeera nga mbannyonnyola mu ngeri eya nnamaddala engeri gye mukulaakulanya oba engeri gye mukulamu mu nsi ey'omwoyo, engeri ebintu webikola webikula webikola. Tegera ekifaananyi kye mbadde muyina eky'omuntu alinnya eddaala asobole okubeera nga adda waggulu. Abaagalwa, kati ŋŋenda kubeera nga mbawa ekifaananyi ekirala. Abaagalwa, muli bitonde ebiseeyeeya, ebibuuka, ebiyina kye mwandiise nga bunwe obwalobanga oba kye muyita orbit, era nga muli mu mwetooloolo ogwo omunene. Abaagalwa, muli mu mwetooloolo mu byannamaddala oba omwetooloolo gw'obulamu, era nga mu byaddala muli kuseeyeeya mu mwetooloolo omunene oba kye muyita grand orbit, kyonna kye musalawo okubeera nga mukiyita. Era nga waliwo olugo olw'omwetooloolo gwo we gukoma. Kitegera? Era ng'ebiseera ebimu wandiwuliriza bajjajjaabo ba mayembe mazadde era amalungi, si nga bakutte mu mikono, nedda, si nga oli mu mbeera ey'ekiwuubaalo, nedda, naye nga oli awo oseeyeeya mu bwalobangalo. Abaagalwa, obulamu buli mu mwetooloolo. Life is circular. Mujjukire ekimuli eky'obulamu, mujjukire olutuula lwammwe olw'omwetooloolo. Ffenna tuli mu mwetooloolo ogwo ogumu, tugattaganyizibwa mu myetooloolo emirala, tutonda ekimuli eky'obulamu. Era nga si yeggwe wekka alina omwetooloolo ogwo gwokka oba akapiira ako akakwetoolodde, nedda. Naye omwetooloolo guno gulinganga omucungwa nga mw'otambulira. Olina okutegeera obulungi bw'omwetooloolo ogwo, amayengo agatafaanagana malala, langi ezikutuddemu, akakuniza akakutuddemu n'ekitangaala kyo. Mukadde kano kwe kusobola okubeera nga ofuula omwetooloolo gwo ogw'eddembe ng'oyingira mu ndaayo, osobole okubeera ng'oyiga, ozuule amakubo ag'okubuuka, ozuule ebisenge ebyo ebikutuddemu ebizze bikulobera obutabeera muyiiya. Tukulindiridde okubeera nga tukuwambaatira mu Biro bino ebijja, bino bye biro eby'okubeera nga mufuna okufuna okutegeera n'okumanya mwetooloolo gwammwe. Omwetooloolo ogwo gusobole okubeera nga mugutuusa mu bwassewamala, mufune okutegeera n'okumanya n'okukula ng'emyoyo. Mulabe emyetooloolo gyammwe nga okukula mu nsi ey'omwoyo, okwagala okutudde mu mwetooloolo guno. Era nga mbasaba muleme kubeera na kubeera na kintu kyonna kibatiisa. Kitegeera, temugaana makubo majja nedda, naye muyingire munda mu bulamu bwammwe, muyingire mu mwetooloolo ogwo ogutudde mu bulamu bwammwe munda. Mulabe, muwulirize ekiwuubaalo nga wenze mbagamba. Yeno y'engeri gye mugenda okubeera nga kibayambamu okusobola okubeera nga mweggyamu endowooza ey'okulowooza nti mulinnya lusozi okusobola okubeera nga mutuukiriza ensi yammwe ey'omwoyo oba okukola bukubirire. Nedda, ebyo tebikyaliwo. Kano ke kadda okusobola okubeera nga mudda mu bumu. Ffenna tuli bumu. Mutonde omwetooloolo ogw'obulamu. Omwetooloolo ogwo gutonda ekimuli eky'obulamu ekirungi. Abaagalwa, mwenna muwangirwa okuviira ddala mu nzikiriza, okuteebereza n'olugendo lwammwe olw'omwoyo akadde konna. Mwanirizibwa mu mutima ogw'obulamu. Mbaagala nnyo nnyini ddala. Yenze Kaloolo, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa obuwangire bwabwe. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.